kiki kyemugenda okukola ng'abantu gwenga omukulembeze okwati tumanyi okutula olukiiko olw'enkizo mu parliamentary commission kiki kyemugenda okukola okulaba nga mumatiza ababaka bannamwe kuba kino okuyisibwa kirina kuyisibwa mu parliament mugenda kukola mugenda teekawo mbeera ki okulaba nga muziisa kino ensimbi omusolo ereme kufatta mwabiserowooza otegerekese bulungi omuntu omukulu nti yamazeyo ekibuuzo kyendowooza kiri related perfect nze adokisemata gugudeti owekitiibwa bwebaali batongoza kubanga tuze kulaba sekitazi zonna zirajana omuntu aba nga alwadde kubasondera okujjanja ku cancer institute omuntu ebintu byakoze emyaka 10 abetunda kufuna treatment mu mwezi gumu ku wiiki emu okiibwa ensonga ya mwana nayo niwanyiwa mamiserowooza abuuza kiki kyetugenda okulawo nga DA ababaka bwe baba bagenda kweyongera tubakolere ki tubawe obutwa tukole ki ndowooza ekyokukola si muwendo nti emugattako emu zibeera mmeka zibeera 2 nemugattako emu ziyinza obutabeera 2 ng'obaze mu base ziyinza okuba nga ansa yanjawulo tulowooza nti waliwo akabenje k'amaanyi bwetwogera ku bugazi obugazi ebyobufuzi gye bikulirako tebikwatagana na kukula kwa byanfuna ekivuddemu ebyobufuzi kufuuka binyuunyunsi eri ebyetaago by'abannayuganda n'olwekyo okusalawo omuwendo ogw'essalira ogw'abantu kampa ekyokulabirako wano mu Kampala State Council bagenze basala ku bagaziya bakansala bebakiikirira era bakansala abamu tebajja kuddamu kwesimba bitundu ebyo mudde okubanga mukigoberera bulungi obanga osala ku State Council bakansala bagenda kendeera ndooza bagenda kusalako bakansala nga 20 kiki ekigaana okusalako ababaka ba parliament ndooza kubanga ekigendererwa ky'okusala bakansala kiki ekigendererwa ky'okwongeza ababaka ki ensonga eriwo si under representation ensonga eriwo is misrepresentation bw'oŋŋamba nti omubaka omu akiikirira abantu 600 ate omulala 600 ekyo kibeera kizibu nnyo so n'olwekyo kyetuva tugamba eno mu DA ensonga ya saizi ya parliament eyogerweko twawadde ne formula twawadde enkola ey'okusalako parliament ekitundu kimu kyakusatu 1/3 of parliament era ntiwone formula ekisobola okukola formula eyo si yakweyagaliza tulowooza nti bwe tuba tukkanyiza ne ku nkola gye twayogeddeko y'okugaba n'obuyinza eya federal gite devolution ng'eteekeddwa mu nkola abakulembeze abamu ab'ebyobufuzi bajja kugenda mu regions bakulembere regions ebyobufuzi ebimu bigendeko mu bbali kikola bulungi nnyo naddala nga tutaddeyo ne ssente ezikola emirimu okusinga okubeera nga tulina wano obanka giyite ki mu lulimi olutuufu senta ng'erina omujjuzo gw'ebyobufuzi ogutalina kyamaanyi kivaamu muganyiro guvaamu sebo ababaka kyenjogerako si lugambo enteekateeka zigenda mu maaso ez'okwongera ababaka ba parliament bali mu kusala constituency endala ne district muziwulira ezijja ne municipalities zijja ndowooza okkiriza bulungi nti wentuula ndi Sekanyolya kati bwe bulabwe bwenjagala okunogera eddagala nga bukyali bannayuganda babe nga basobola okugamba nti ekyo nedda anaagala okiteeka mu nkola bamubonereze mwami Semata twagamba nti DA ejja kusponsoringa ba candidate yes kijja kusoboka singa embeera y'ebyobufuzi eraga ekyo kyetwagala ku ssaawa eno sisobola kukubuulira kyetujja kukola ne tujja kukyogerako obudde nga butuuse sitwagala kumala budde bwaffe nga twogera ku bitajja kubaawo nga tewaliwo bisobola okukola ebiriwo ku ssaawa eno ekiriwo kwogera ne bannaffe saliwo ekikulu ekyokukola kiba kya butiitiizi nnyo otandika okwogera ku byetutya ennyo ku ssaawa eno nga DA ndowooza nti ekiseera nga kituuse regularly mu biseera ebigere tujja kuba tuteeka ku minzaani embeera eriwo tusalewo ekyokukola
ndowooza kyekisinga mu byobufuzi okusinga okubeera nga emitwe gyaffe tugitadde ku kasonga, gundi ayagala wano gundi ayagala wali, watabeerawo ngaokola ki ngaosaamu ogwakabugu. Ndowooza kikulu tuleke tugende ku nsonga engazi tutali yamagezi. Ensonga y'ebikulu bye twagala byogerweko mu administrative reforms, mu nkola mu nfuga, mu kujjulula enfuga n'ebikolebwa abakulembeze nkulu nnyo. Ogamba nti bannayuganda ekiseera kyayitako dda okubanga buli munnayuganda alina yinsuwa. Yinsuwa ndowooza kyekyoluganda nga alina yinsuwa, naddala okuyamba abalwadde abalina obulwadde obw'olukonvuba okubanga basobola okujjanjabwa gavumenti. Si buli munnayuganda, bannayuganda batono nnyo asobola okutwala omulwadde e Nairobi, asobola okutwala omulwadde e India. Ne medical board nga bweri n'okuyamba bannayuganda balina obwetaavu yabanene. Tolina omuntu avudde waffe Masaka mu Nyendo munnakayiba talina wagenda medical board kusaba kuyambibwa kutwala mukadde we oba genda kumujjanjaba ye yennyini. So eddagala mu ekyo liri mu National Health Insurance. Nga bwe nagambye egenda kubeera nsonga nkulu nnyo eriffe aba DA mu mbeera yonna eneebeerawo mu biseera ebyobululu. Ensonga ya Mwami Mulwana nga bwe nagyogeddeko, Mwami Mulwana ne banne baana ba Uganda balagajjalirwa era embeera batambulirako tesobola kugireka. Tukwatibwako nnyo era ensonga lwaki twagamba tugenda kwewaayo okulaba nti tubayambako. Siigwe tunaba tusoose okujja mu mbeera gyalimu. Mukimanyi bulungi ffe abali eno ne bannaffe abataliiwo nti waliwo bannaffe abalala abaali mu mbeera nga ya Mwami Mulwana nga tozanga babi n'okusingawo. Naye mu kwewaayo ne mu kugamba nti abantu bano balina kye bagatta ku kubeerawo kw'eggwanga lino, walina okubeerawo okwewaayo okw'enjawulo okulaba nti bajjibwa mu mbeera gye balimu. Tewali n'omu ajeegomba. Ensonga lwaki twagamba nti tulina okwewaayo okuyamba abaana bano, abaana abalina ebitone abaalagajjalirwa ne bakola bye baagala ebibanyumira. Ekiseera kyatuuka dde okubagamba nti ebibanyumira tebinyuma naye beetaaga okuwa obudde. Era okugamba nti tujja bayambako, sitwagamba nti tujja kukola omukolo gw'okubayambako. Twagamba lwagenda kubeerawo okwewaayo, wagenda kubeerawo okwefiisa, okubawa obudde okulaba nti tubayambako. Si kyangu nnyo. Waliwo abavaayo ate bwe baddayo mu mbeera eyo. Kakati nakyo byonna tubimanyi. So tugenda kuwaayo obudde bwaffe kubanga tubaagala. Abavubuka bato bangi balina kye bagatta ku ggwanga lyaffe. Nze ndowooza nti bye bakola tebiwooma, beetaaga okuyambibwa. So si kuvumirirwa kyokka. Okubavumirira bye bakoze kituufu, naye bwebavumirira n'obaleka bulesi bagende oba tobayambye, sebo awo bwendowooza tuyimiridde ku nsonga eyo. Mbeebaziza nnyo. Ate okwogedde bulungi nakwogedde kayanja n'ebintu byo. Kye nabadde ngezaako okutangaaza nti si kyabwenkanya mu mbeera gye tulimu ne gye tuyiseemu mu bbanga sidene ne gye twayitamu nga tukyalina n'abantu abalina ebiwundu n'abaabulawo mu kalulu akaggwa okugamba nti twayambadde adde engatto tugende mu kaddako. Sirowooza nti kikolwa kyakumanya kyakukola, si kikolwa kya bumanyi mu byobufuzi. Kyeva ŋŋamba nti abo abayagolodde essuuti batuufu bagolole, naye njala balabula nti bayinza okufaanana nga bagenze okukola omukolo batawuliriza kubagamba nti mutte ku bigere, bugubugu si muliro, mutte ku bigere tusooke twogere ku mbeera gye mugenderamu mu kwetaba mu kulonda. Embeera gye mugendamu nkulu nnyo n'okusinga akalulu kennyini. Tubagamba nti amaanyi n'obudde bwe mutadde mu kunoonya essuuti esaanidde tugateeke kuteekawo embeera ne bw'ogendera mu kinu naye ng'embeera nnungi osobola ogenda mu kalulu nga kakuwa ekifaananyi nti ogenda mu kikolwa ky'abantu bagunjufu, so si bintu byakukola bya buyaayeyaye nga bitulaba ebigenda mu maaso mu byobufuzi. Kyekyenadde ntegeeza sa bana mbeeyanziza nnyo, mbaagaliza omwaka omulungi, mbaagaliza obuweereza obulungi, naye ate era n'okuba nti ensonga zino ez'eggwanga tuzoogerako mu mbeera yonna etaliimu
kwekubira New Day ebadde mu ggwange mu ennaku nga 23 eya General Museveni gye yagambye nti ayagala poliisi n'ebitongole ebiramuzi obutawa kweyimirirwa nakakalu ka poliisi eri abazzi b'emisango. Ekisooka Mwai Museveni talina kipya kye yagambye era kyekiriwo. Tubadde nammwe nga tunoonya abantu abaabuzibwawo, abantu abali mu makomera amaze emyaka 4-5 nga tebawoza myaka 3, n'abaateebwa mu ngeri etategeerekeka mu kooti z'amagye, n'abakyaliyo mu mbeera ekimpatiira nga Dr. Besigye. So n'olwekyo kyayogerako takisaba busabi, atandika ddo kikola. Buvunaanyizibwa bwaffe omugamba nti kyakola kikyamu era omuyimiriza obutakikola. So ku bimu bye twagala byogerweko, Mwai Museveni bw'aba alowooza nti ekyayagala kikolebwe akitwala eri abantu bamubuulire. Situkkiriza kuba kalulu ku ddembe lyaffe, yatulowooza nti kyabunafu ng'eddembe ly'okusaba okweyimirirwa eriweebwa mu ssemateeka. Ne bw'aba alowooza nti akyagala, y'ensonga lwaki tugamba nti walina okubeerawo enkola ey'okuddamu okuteesa ku ssemateeka w'eggwanga nga ne bannansi beebuuziddwako. So ensonga ezimu ne palamenti yeka tesobola kuzimala. Nti palamenti Mwai Museveni gy'alina ababaka abasinga obungi, ensonga ezimu ng'ensonga ya bondi ne bail tesobola kuggwerayo, kubanga nsonga nkulu nnyo ekwata ku ddembe ly'abantu ery'obwebange. Bw'aba ayagala agitwale mu bantu, twamuwa obudde ateekewo akakiiko Constitutional Review Commission, na buli kati koogerwako bwogerwa nga bacwezi tekatukalabanga. So n'olwekyo ebyo ebyakiguumaaza tulowooza nti tebiyamba ggwanga lino. Twagala ensonga zino zidde mu lukale, abantu bazoogereko, basalewo eggoye ku bye bakkirizaamu ne batakkaanyaako n'abakulembera. Ekyokubiri nti tosobola kugamba nti oyagala kuggyawo mukisa gwa kweyimirirwa na bukakalu ka poliisi nga tolina abalamuzi bamala abasookerwako ne mu kooti enkulu, nga tolina bawaabi ba gavumenti bamala, ng'omuntu asobola okumala wa wiiki mu poliisi nga tannaba kuggulwako musango naye ng'akwatiddwa, nga tebannaba kusalawo omusango kigenda muvunaanibwa avundire eyo, n'ensonga endala nnyingi nnyo ezikwata ku ddembe ly'abantu, emyaka, obulwadde n'ebirala. N'olwekyo Mwai Museveni ensonga eyo agyesonyiwa agiveeko kuba talina gyemutwala era ajja giwangula. Ekyo njagadde nkikooneko. Nkimanyi bulungi ne bannange bwe tuli mu DA n'ababiina ebirala bakimanyi bulungi nti mu palamenti ensonga ezinga gye zirina okuggwera, NRM ne Mwai Museveni ne basingayo omuwendo gw'ababaka. Naye era nkimanyi bulungi ng'omubaka wa palamenti nti ababaka ba palamenti aba NRM bonna tebalowooza kimu, era wali ababaka ba NRM bangi betwogedde nabo nze ne bannange abaagala tubeeko okwogerezaganya ku nsonga zino. Eggwanga balyagala, si kituufu nti bonna ba yes men. Gye bali obungi waffe tubumanyi bulungi, n'ensonga nyingi zisobola okutuukako nga tuwuliziganyizza. Situli mu kutya kwa numbers, tulina kutya kwa kutegeera nsonga. Owekitiibwa ensonga y'akadde akasigaddeyo kabaffe balinga butono kituufu, naye era butumala bwe tubanga okukola ekituufu kye tusazeewo okukola. Nga bwe nalambuludde, ssemateeka tusobola omukyusa nga tuyita mu mikutu 3. Ogusooka, palamenti esobola okukyusa ssemateeka n'ebitundu 2 byakusatu n'akalulu k'ekikungo nga kakubiddwa. Ogwokubiri, palamenti n'enkiiko za gavumenti ez'ebitundu eza district. Ogwokusatu, palamenti yokka. Ffe tulowooza eno nti ensonga ezisobola okusalibwawo palamenti ne gavumenti ez'ebitundu obudde weebuli era zisobola okusalibwawo. Ekyo kiriko obudde, kiriko obubeezi mpozi nge na mutima mubi. Ekikwata ku byetaaga akalulu k'ekikungu era twataddewo akadirisa nti ensonga ezitaaga akalulu k'ekikungu abantu basalewo. Ku lunaku lw'okulonda wabeerewo akabokisi ak'akalulu k'ekikungu. Etwa komishoni yeebuuze ku bannannyini ggwanga lino be nayogeddeko waggulu, omuli ebibiina by'obufuzi, omuli cultural institutions, omuli bannaddiini, omuli ba citizens abakulu, okwebuuza ku nsonga basobole okuteekawo ebibuuzo bya referendum ku nsonga ezibadde nga ziruddewo nga enfuga. Tumanyi bulungi nti decentralization yo yagaana, yaziŋŋama
ne bwogiriisa chachu ne otuladdemu ebirungo tekyasobola kukyuka. Yazingama nezingama, tulina okufuna enkola endala eyamba bannansi okuganyulwa mu bugagga bw'eggwanga lino n'okufuna obuweereza obusingakaawo. Ensonga ezo zitaaga referendum. Ku lunaku lw'okulonda wateekebwawo akabokisi kijja kutaasa ensimbi, gavumenti eddako eteeke mu nkola ebinaba bivudde mu referendum eyo oba mu kalulu k'ekikungo ako. So n'olwekyo obudde weebuli obukola ebyo ebigendera ku kulonda kwe tulowooza nti kuli mu mbeera ya lusuubo, bwe tukugendamu nga amateeka gakyali geegamu nga n'amalala tegajjuluddwa ate ng'obudde weebuli, kiba kya bunafu. Kiki kyemugenda okukolawo gwenga omukulembeze okumanya okutula olukiiko olw'enkizo mu parliamentary commission, kiki kyemugenda okukola okulaba nga mumatiza ababaka bannamwe kuba kino okuyisibwa kirina kuyisibwa mu parliament, mugenda kukola mugenda teekawo mbeera ki okulaba nga muziisa kino ensimbi omusolo ereme kufatta mwabiserowooza otegerekese bulungi. Omunaye omukulu nti yamaze ekibuuzo kyendowooza kirelated perfect. Nze Adolphe Semata Gugude TV. Owekitiibwa bwe baali batongoza